mwebale okukola emirimu n'okwekuuma ssenyiga omukambwe ennaku zino atadde ensi ku bunkenke. Abantu ndaba babeera kati banoonya information alumbyewa naye tukkiriza Katonda eggwanga lino yalisaako ekisa tujja kubeera bulungi tuleme kupapa. Nze Frank Walisimbi olwaleero tuli mu kitundu kiri ku lw'Emityana kyamira mu Kalambi n'okkirira eyo mu Mbeera Kalambi Sumbwe bwe watyawo we tuli olunaku olwaleero tukyalidde omukulu Dr. Abbey Kibalama abamanyi obulungi kwaya ya Escatos Bride Choir. Kwaya yeyimbye mu Uganda wano emyaka gisobye mu 40 katwogera ku myaka kumpi 5 n'okusoba nga kwaya eno weriyemu ku kwaya ez'amaloboozi ezasooka wano okuweereza bannayuganda nga ziyimba ennyimba ez'enzikiriza. Ennyimba ezo muzimanyi abantu bazikozesa nnyo okwebuulirira mu masinzizo mwennyini mu biseera eby'ennaku enkulu mu kufiirwa ne mu ssanyu wonna ennyimba zikola. So Dr. Abbey Kibalama omutandisi wa kwaya eno era omuyiiya ow'ennyimba zino gwe tulina olunaku olwaleero ku bench. Sebo nsanyuse nnyo okukulaba. Escatos Bride Choir. Escatos Bride Choir. Escatos mugole ekyoyo. Escatos kigambo kya Lulatini. Lulatini. Ekiga nti ebiribaawo naye ng'ate tubiraba kati. Ebiribaawo nga kiridde bye tulaba kati. Nti ebiribaawo kasita ekintu kibeera eschatological. Kibeera oba oyogera ku bya muggulu. Era kino Escatos kyekwasaamu nti ekwaya gye mulaba byeyimba kakati bye muliraba byebyo byennyini bye tuluubirira. Twalaba ekintu ekisinga okubeera ekyangu ngera bw'onoolaba n'ennyimba ze tuyimba twagala zibeere nga ziri direct olitabuuza nti bagambye eki. Kale bwe twogera Escatos nalimulira dde erinnya n'engamba Escatos n'omanyi nabawulira ndi mwana muto ddala era ennyimba zammwe nga zinsanyusa ne kaakati nziwuliriza nnyo weewaawo n'engamba naye erinnya lino Escatos naye nenkirekerera kikwatagana n'enkomerero ngole ew'okunkomerero ffe tuli bagole ba Yesu mbeyitira bagole ate tulira mu bride. Okay. Kale nno kyekyo. Escatos mwaka ki otandika mwaka ki? nkaaga mu esatu. Naye nga twasookera mu linnya ddala lino lyajjanga okuwalana ebintu gwamba twasooka okuyitibwa independent lacks. Lack buno obuyonza buyimba. Ennyonza. Nga L-A-R-K-S. Independent lacks. Okay. Nga twali basajja basatu. Mpulira. Kino kyajja oluvannyuma lwange okulokoka. Kuba nali ndokose mu mwaka 57 mu Apuli awo. Omulokola atya Mukama yebazibwe bano. Byonna bikola. Kubanga tunaffe namusa yaffe tugamba nti Mukama yebazibwe. Banyumizaaka manya abalokola bali mu Church of Uganda. Abalokole bano kanisa zaffe ozimanyi. Ate zonna zimanyi bulungi. Betendo ne tubuuka ne tusana. Naye mwe kakati muri bapya mu Ngerizamu. Naye nga ffe tuli original. Era n'ekigambo eky'okuyitibwa omulokole. Gulinga tekivuganye era oli bw'olaba nga nti nalokoka. Oba Yesu yandokola. Nga n'abasirikale ajula kankana. Bagamba waba kuyimiriza oba mu motoka. Oga nti nze ndi mulokole. Ekyo kyokka agamba buga nti endereya. Naye bwe kikyali ennaku zino. Kati anti bwe kyayingiramu abantu abalala abajja n'erinnya ne balyevumba. Ate nga nabo balokoka. Kuba tetuyinza kubaganira ffe tulina buyinza bubagana. Okay, yo tubadde tukubye koona. So walinga olokose. Mu 5 mu kakati bwe ndokuka mu 5 mu 7 obulamu bwaye bwonna kuyimba. Kuba natandika okuyimba mu mwaka gwa namugumu nga ndi mu P1 era kyekyantwala ne mu kisomero okwegomba okugendayo mu mwaka gwana mu ogumu olunga ndi mu P1 ningamba nzinjagala kugenda mu abayimbi bayimba bakwaya bambadde amakanzu kozi nteeko kwambala ekanzu era olwagenda mangu ago nenyingira mu kwaya nkulaba awo ne tutandika okumusomesa yali mulungi kuba ne byeyasomesa mu kiseera kino binyamba nnyo naddala reading music. Omusomesa owaabye ne biyigibwa ebya bulijjo. Omusomesa bwaffe ati twabanga n'omusomesa omu asomesa ebibiina 3 oba 2 nga yaliwo ate owaye baali nabo baali bagezi bazibu. Kale nno nga negomba nnyo abayimbi era batuuka mu ddini nga nti nange ndi kwaya kakati ne mutaata nangulira n'ekkanzu basi tulyoka twatika n'okuyimba okutuusa ku ssaawa ya leero.
Saturday muba muri haso tubwebonga rehearsal nze nanyumirwanga bunyumirwa okuba nekanga nyimba obulamu bwe bwonna bwali bujjudde kuyimba babaleta ngo olumanyinga naawe otandika nga njigina ngo nduyiga naye ate nga wabaawo ennyimba ez'amasomero bamanya ennyimba endala ezabanga ziyimbibwa nga tuyimba ku ssomero naye nga z'ekkanisa zo za njawulo kale nno ne ndyoka nfuna ekirowoozo ekyo nga ndi muto era ennyimba endala zagiranga nga ntandika nzijukira natandikira ku kikuse kitulege naddanga yeekala ndaba abavubuka abaali bansinga bulina ne sekitulege nanso nange nenga nija kumuyimba nzuuyo ku madinda mama nagangobya nti kaga madinda gabeera mu mpya z'abaami tutukubira wano madinda ntemye ebiti bya muwogo byekibikaze nkubakati mwana badde kye olwo mubeera wa ne bakali olwo nga tuli kikandwa mu busiro wano osiise kakiri kilomita nga 5 kikandwa awo mu busiro awo ly'essomero lyange eryasooka kale no nga nzijumbira nnyo ebyokuyimba ate omusajja eyatusomesa nkuyimba atuyimbisa notes nga ziri correct oluyimba tuliyimbanga bwe lwalwandiikibwa misolofa byantawanyanga nange nali nzigize brother Pius Rubaga yabinsomesa kale neyo yentandikira nendyoka kale ngenda okugenda mu ssomero nentuuka emasuulita nensanga kwaya nnungi nnyo nenga nti ntuuse era nga badde abasomesa abasomesa okuyimba kubanga kwaya y'essomero yabeeranga kwaya y'ekkanisa kale nange ningenda nga kwaya emu yokka y'essomero era y'ekkanisa ninjigira omwe ennyimba nnyingi omusajja naye nasangayo omusomesa omulala nga ni mulungi eyo nemalayo emyaka gyange gyali ena nentuukayo mu kibiina eky'omukaaga kakati bwe tugenda okusaba ebifo nitujjuze ebuddo nawa yonna nga sente sizirina naye nga nti omusomesa wange yanjagala nnyo kuba nafunira waggulu ddala yazibadde zino ennaku zino baziyita batya distinction nabazanyusa nnyo ate twayita abantu 3 bokka ku 7 ogwali mu P1 manya mu P7 mu P6 akati omusomesa wanaga nti agende nze gemba yali we mukono nagamba nti nze nja kumusuza wadde sibaayo nja kumutwalira manga ajja kumukuuma agenda asome era gye nasula okumala emyaka ena essomero kyeri eri mukono Bishop School kyali waawo ntuuke Bishop School nge music eri wali bade Katonda yannyamba music amwagala ne buli ssomero lyennayingiramu okuyimba gye kuli twali bayimbi tono oba omuwulira ye muyimbisa w'essomero eryo kwayanga nnungi nnyo nga y'amaanyi ate nga ezimba ku musingi gwenzudde nagwo emabega kale nno era bwentu ningenda mu Korea nafuna muno ba head kwaya prefect babumpadde gw'okwasaganya ebintu tukyuze uniform ziri wanya ziri asobye tusoma ku Sunday nkya n'eggulo kozera wovaawe mukono okugenda ku Bishop Tucker Theological College ndinge yawulirako edda awo era olwamalako essomero nga ntandika okusomesebwa abazungu ngenze mu busomesa nkulaba lumaze ku junior 3 ngenze bampise nabo nasanga banjagala bambi ate bampandika emirundi ebire erinnya baatwala erya Segawa nga tebirimu nnyo nakani ate ne batwala n'erya Kibalama ate nga bwenkyusize okuva mu linnya erya Segawa ndyoke lya taata lyange erya taata lyali lya Kibalama nga yitata wange naye mu masomero yonna gye nali mpise nga ndi Segawa era ni mu fomu ezansabira mu college nga kuliko Segawa bano be bakweri Kibalama bwe ntuuka eri nimbaga nti nze Kibalama bakebere mu somo nakani tebamulabamu balaba Segawa nabanzikiriza olukuba n'ebifo byaliwo kakini bagani Segawa lijjaddiwa kunzi yenze omuzungu nagende sorry kufunira awo Kibalama kufunira awo erinnya lya Kibalama nga njagala yagala nnyo taata nga njagala bampitita erinnya lya taata likalako ne guno gwa naguno okay badde simanyanga konti waliko ne Segawa nze Segawa nno so oveyo Bishop Tucker olwaleero ye Uganda Christian University awo namalawo emyaka 2 obusomesa nenjigo okubeera omusomesa kakati bwe bantuma ensanja awo
mu mwaka gwa 54 osomese nsomese 54 olwatuuka ensanja awo nawo ne ngenda mu maaso langere nga nti nteeka okuyimbisa essomero lyange 54 oyogera ng'omusajja ali myaka 85 okusoba wegiweza emyaka lina 87 kati laliwo mu gwa 33 Katonda akuwadde ekisa mwebaza naye era ndowooza lwakulokoka kubanga nalinda luse nga bwona kubanga emyaka gyoyogeddeko 41 simanyi mmeka mbadde ngamba nga 87 years now kale kigamba nentandikire okuyimba ensanja awo ssomero lyetuyimba abaana ne bayimba nenkuŋŋanya amasomero agali mu busiro wano olwo zooni zaffe nga ziri ku masaza akati ngaera nsanje ngaakwatira waggulu mu kuyimba bambi abalala baali era choral music ono choral music tetwalinanga bivuganga bimu tetubirabangako kale naawo Katonda wandokolera nali nzinga nenanga njikuba mbwendi era nakuba ennanga awo ensanja awo emyaka 10 ddamba ey'omukanisa nga nze organist nze choir master ekitegeeza music bulamu bwange era wamutezeemu katwa okwasa mu dakiika music era nalyo era liringa ddagala kumpi ddagala nnyo naye nga olwo mu kiseera ekyo nga ndi mulalulalu ngera abavubuka olwo mpizi emyaka gyange awo 19 egyo si myangu ate gyali myangu awo nno nga ntandise kulalukira ddala ebyasi tewabiyimbako mukwano nkwagala alyani ebiseera byabayimbi byebayimba ate byandekawa kubanga gitana bangobako ne mu classroom eri emukono siddako mabega naye bangobako ngenyeze ne gita mu classroom yandi sigireka bweru kwesomero nagitwala nampita mu office oyinza okujja n'okubira ebidongo mu kibiina nebuga nti sebo nsonyiwa sakaluba sakola nkusonyiye naye tuddangayo konze sebo gitayeswaza kiki byakiyaye byalinga byabalalu eddanga omuntu okukuba ebidongo ebyo bakutwalira mu bayaaye yenna omwe yaliwo mu kiseera ekyo ebyaleero kuba kati tebikyaliwo ebityo kale nno nga ntandise okulaluka era bwe ntuuka awo ensangi naye mbanga omulalulalu nebwaka ebivubuka ebyanneevumbaawo binjigiriza okunywa walagi netukuba endongo tugenda ebugerere busoga gyekivugira bannange bandekanga mu ntebe nabadduka ne bagenda mimiwanyi eyo nali nkuzibwa bulungi saalaluka mu ngeri eyo abavubuka gye batabaala nga balina abawala oba naki ekyo kyanyamba nnyo nakyo naye nze nga noonya music oba tugenze kuba bidongo nze nalaba nga bakomyewo ne tukuba ne bukya kale no bwebito ekyo bwe nava nakyo mu buto kyenava nkikozesa naye no mu kusomesa Yesu agenda okundokola mu gwa 57 ennaku zaali 12 Apuli gye bujjako awo ate ne musanvu okutuuka kati tigi emyaka nga 63 era nga 63 egitambudde kakati awo endokokera gye naakamala mu kulokoka ate ne bwe nalokoka nenjagala ndokokera eddala ebyensi obyesonyiwe ebyensi mbyesonyiwe nendigitani nali mbazze gita yange nga nene nnyo bweti njikuba ne budde ne bukya nga gowa gye bajjira nga nze naggye bajjira kubaye mukono eri baatuyezanga okubajja skill wavaayo era nga bwogiraba nga togina kuloza nti saagigula mu maduuka kale tujulirira ebiseera ebyo agenda okusoma n'avaayo ne skill maama amanyi n'okubajja nagibajja nze ne bajjiranga suitcase ze naateeketwaliramu ebintu byange nga nze bajjira pata yali mubazi nga Yusufu bwe yali mubazi yabaga yekubanga enyondo nga ndaba ki byonna nga mbiraba kunzi lwakisifuna interest ngende ku maduuka nawonya suitcase yegeziri nkoyo okwitika ebintu mu kikapu ogenda emukono kale ne bwe bityo kakali bwe ndokoka obulamu obwo obwali butandise okubuguumirira obwo nenga nti owaayi nfa kakati ndokose lwalwo lwakyatula ne ku ssaawa ya leero tewadda mabega nebwoleeta ki nebwoleeta ki kubanga ebirungi ebikirimu mbirabye
banawona nnyo ebintu byali bitandise okunezingako nkyalira abalala bandowooza nti ndi byonna nembigoba tekiba nno kisa era kyoyimba ekitategerekeka kisa kyo tekitegerekeka edda kutegeeza one of my favorite ate nno fe ebigambo twabitereeza bulungi nnyo bw'oyimba ennukuta ez'omu kitabo tuga nti akatutereeze ekyo tujja kukituukako katujja mu kitundu ekyokubiri kakati otubuulire ku independent lax eno ogitandisa otya anti independent lax wetandikira eryoke egende ng'efuuka mpola okutuusa lwevaamu Escatos Bride Choir okusooka tulina meetings ez'abalokole nga sizigwa katukomewo mu kitundu ekyo ekyagenda mu maaso tuwaye wetuli ne Dr. Abe Kibalama twamukyalidde mu makage ebisingayo bikwata ku Dr. Abe Kibalama ebisinga yabiteeka mu kitabo kino the Secret Journey oyinza okisanga mu Uganda Bookshop ebikwata ku Dr. Abe n'okuyimba kwe ne kwaya yennyini gyemumanyi Escatos Bride Choir n'ennyimba ezimu mweziri musolofa bulungi yate wamaze zino mweziri ekyo okay kale no wali obadde onyumiza wali naye fast forward kubanga ebibeerawo wakati awo biba bingi oluusi byonna tuyinza obutabimala naye nga okugamba omuntu bw'alokoka oba omaze okuweewandiisa mu ddye lya Yesu eribuulira enjiri buli gw'osanze batulagira bwe batyo mugende mu nsi zonna si kulokoka n'otuula awo nze nalokoka olina okuba obujulirwa eri abantu kitangaala kibunyise ng'otandikira ne kubeewammwe abantu balokoke nga gwe olokose kikusanyusiza ne banno bagire ki nabo balokoke si kubuulira buulizi nti biki naye oyagala omuntu gw'owulira enjiri oba omwagala nnyo abamu balowooza nti oba mwagaliza birungi tuba twewulira nedde si kwewulira nga nkwagala kkiriza olokoke mwemuli ekigambo mwemuli obulamu enjiri okusenga ogibuulidde mu kuyimirira ku kituuti oba kuyimba anti tujja mpulira kale nno ekyo kyekyampaliriza njagala okuyimba kuli kwe mbadde nyimbira mu bidongo kuba gitayiri nali njokeza n'omuliro watukola bubi twandibadde nenjoja livuga oguloboozi munene nga bwe ntera okwogera kati eddoboozi lyange lyafaafaganamu naye nga nenjoja konze ejja kusikiriza ate nzireyo mubiri era mu kiseera we najokera tuyinza nekusanga muntu akuba gita mu kkanisa nga tekisoboka ebivuga munanga yokka ninanga yokka tekisookedde wano wokka n'ebulayo eyo pia nga bazajja luvannyuma okugiyingiza mu kkanisa kale no piyano ne gita njawulo era teriiwo byonna bya string bijja luvannyuma kakati awo nenga mbulidde ntya enjiri abantu nasooka nembuulira mu kkanisa eyaffe y'ensangi nempa obujulirwa mbadde bandaba abamu ne bagaa ti olinaze onomalayo gwe nze nja kumaze okumalirira n'abaana 30 twalokoka nabo wamu yali misoni naye nga bakitegeera kino ekyobulokole anti nga wendi nze ngenda mbojjabojjamu byetuyiga n'abamu abakristaayo abaali balokose nga tuwera 30 miitingi neeba nnene bulungi ate nga ngenda namirembe eri naguno gujwa nkyagenda okukuŋŋaana namirembe wali ku lutikko wali miitingi gyentera okukuŋŋaaniramu olidde kale naawe nsala amagezi mbuulire enjiri nga nnyimba sirina kivuga kyonna waliwo abasomesa abaali interested kunyolu ndikuba ndi mukulu wa ssomero abaali interested ndimbaga nti abaye omusajja omutali ankokoye yagirya kakati gundi gwangu omulala bamuyitanga omu bamuyitanga Joseph Mulindwa akyaliwo ema yaawo oli Eliot Kalibuye yagenda mugulu kanze tujja kuyimba tutandikira nawo musanji wano netuyimba abantu batandika okuŋŋaanira mu kkanisa okuyimba okubayo era byonna mukatabaako mu ebiri n'ebifaananyi byabwe kale nno awo wava Escatos Bride tenabaawo tetuyita independent lax tetulina kyetujulirira twetongodde kakati tugenda okulaba netugaa nti aba nti abantu tubatwala we have to cross the Jordan
omugga tugutuuseeko ffe tuli ba Jordan Crossers mbalaba olabye kakati nno bwe twali eyita erinnya eryo Amini Wajjira omuntu yenna yeetuma ekintu ekikwatagana ne Isirayiri ng'owedde yali abakyayidde kyolwo naye byali biwanvu twagendako ne ku TV ne tuyimba mu lulimi amagalo bwe baali balanga Jordan Crossers ng'ekigambo Jordan kyokka kiyinza okutuleeterawo ebigambo Abaisirayiri yali abakyayi kaakati ne ŋŋamba nti luno nali maze okusoma ku nyenze olwo mali maze okukola upgradings n'engenda eyo mu college endala eri ku North eyo Canon Lawrence College bankuza upgrading olabye awo kakati ate nga natwala bya ddiini konze otyo nga bya ddiini nga mbisoma nagenda okudda n'ebyo ebigambo esikatosi byonna mbitegedde konze oyo obanga atya Jordan kantekewo sikatosi anakinyonyola atya ffe tulina kulusa kakati twalalira okwo nti ffe tuli bagole ba muggulu awo abali abaali batukwatanga ebifaananyi ku TV olwo nazo zizze kakati awo nga ne baga nti ukali esikatosi basi sajja batu nga tekimanyi olwo Elioti gwe nange nani muzee tweyungako kubanga bwe navaawo ensangi ne bantwalako mu ssomero awo ludda awo Namayumba oba owulirayo nabeerawo emyezi 6 aba gavumenti ne banzirukirawo ne baga tukutwala Namutamba osomesa banno olwo nfuuka tutor olwo nfuuka tutor omusomesa asomesa abasomesa agunjula abasomesa eyo no nalwayo nekolera ddala emyaka gyange ng'etaano nga tugunjula abasomesa mugenzi njagala yalimu ogwe musinga okuwulira oyo student wange n'abalala mwe bali mbasanga awo ne babaawinga ne baga nti banne nkyaliwo kale no eyo nayo engeri gye nali mu ba students ate ndi musajja munnaabwe eyo netwongeramu awo ne tufuuka abantu 7 kwayegenda egejja ate kati nenvayo ngenda okusoma Makerere nyongerera okukola upgrading kakati ngenda okuva mu upgrading ng'ekigambo esikatos kindidde omutwe ninga nti otyo kyali kituufu twalyoka ne twetuuma erinnya eryo abagole ba Yesu nga erinnya abantu lye bategeera olwo gwayiiya ennyimba gwayiiya tuyimba zino eza bulijjo nga twalukulimbidde oluyimba muzino eza bulijjo tugwa nti oluyimba oluwoma bwe lutyo kuba kati okuyimba nga bwogaye nti tuyinza okwogera nti nnyimba nga bwe ziyimiridde abaana tebamanyi okuyimba bamala gayimba n'abikubi b'ennanga bamala gatoga kujja kubuutikira kanisa kasita n'ekigoma kivuga kiri pupupupu mu kanisa nga temuli maloboozi matuufu mweziri kwaya ezigezaako kwaya njagala nnyo kwaya yeekakebwa bo bayimbira ddala kintu eyeekako Masaka eyo era bwe babateeka kaabo mpuliriza nnyo kubanga tolabanga kibinga kumanya ekintu oli najja akinyola nyoli eyo n'ogandi bannaabe babaluse oluusi mbijjako ne ŋŋamba obutenyiiza kandi kale nno abeekako banyimbira bulungi nnyo era ndowooza bampulira mikwano gye n'abalala mikwano gyalina esinenya oba si musango gwabwe mu education yeddanga nabukugambye nti ekwaya y'essomero nga yeefugana ki yekola ne mu kkanisa ne bagenda bajja ebyeddiini mu masomero zino nnyimba kati abaana abamu abaagala okusoma kiba kyali kufa ku baana kugenda kusaba bakintabulira amadiini mangi nebikiiti nga ayagadde yayitirayo kakati okyawulirayo Sunday uniform so nga luli zaabanga tekugula peya bbiri eya Sunday strict batugunjulira ddala era oli yagamba nti manyiiza omwana omutwe ekkubiri okutambulira mwana mu Bayibuli bwe kiri bw'alikula talirivaamu nze sirivangamu manyi bulungi nti nteeka okuyimba ate nyimbe bulungi kale no ekyo kyekyanjira nenga nti banne omutegeere ennyimba zino ezizo original compositions omulinemu oteeka eddoboozi ng'oyogera waliwo olunyumira ennyo tulina okwagalana kwe kutugatta ennyimba ezo zitandika ddi ekyo byali wamu saazitandika nti kakati kanjiye ennyimba bwe muba tunaabuulira ejjungo oba tunaabuulira egindi kuba tubulidde mu kkanisa nyingi nnyo ne Kenya ne tutuuka kwegamba bwe tuba tugenda okubuulira
tuli ku topic ki eriko oluyimba olugikwata obulungi owulidde kakati ali mugenda kulira ate nti Katonda yagabeje bana atutegeera gabali batya eje baligaba kwegambo banga ata abantu abamu bogenda okutula kunawe kakati oyinza kukitegeera nti kabaka oba Katonda agabi ejali gabirawa singa bakubuuza ti kinnyonnyole kiri theological kyebuziba n'enkyusa oyimba nga bagendera nnyo ku maloboozi ag'ekizungu okuteeka mu oba ekigambo kinyodde kitya ng'akikubawo ng'ate eri bawulira kirala lakini okulaba nga enjiri yange nga tebatuuka bwe tuyimba oluyimba ate omusaayi gukagwe neesiiga nga mpulira kwesiga towulira ekigambo kiri ki kwesiga lwaki nyimba nti kwesiiga tolaba awuliriza olwo omutabuzi bw'abeera omuntu atali wa kkanisa oba wa ddiini ng'alaga nti bali beesiga musaayi ekyo nno ne kitukosa nnyo bwe tuyimba nabo bali babimanyidde tebamanyi na kye bayimba omubuzi okwesiga wagwesiigidde watamanyi na kyogerwa so ng'omuwandiisi yali ategeeza gwe neesiga ekigambo kwesiga tekuyinza kubeera kwesiiga binteganya nnyo nnyonnyole nga ntuukanga omuntu ayimba ebintu okuyimba obuyimbi just okusanyusa abantu era kyovula bezimu nnyingi bw'oba okigendedde mu nnyimba zaffe ebigambo nga tulaba tebiikole owulidde omuntu nayimba ti edda nali mpaabye nnyo edda nalinga mpaabye nnyo nga tugenda maaso tukwakwala biro wabiraani yawabaani kozi yali awabye nali mpabye kuvayo n'ogamba nti kanjiye ebintu babiri articulate oba si kyo nti kankitereezi mu ngeri endala naye nga kye ŋŋamba nkitereezi mu ddoboozi oba nina synonyms nyingi ez'Oluganda nga nti kino kye yali ategeeza nti nga ngenda mutiriizaawo ezino nakikola nnyo kubanga zino eziri origino mu kitabo ekyokusaba ntono zituyimba twayimbako ezimu tumala galekerayo okujjuza nnyimba zaffe naye nga tetwagala nnyo ebigambo byazo byenyoola ate Katonda yankola kinene nga amaloboozi agamu gajja mu mutwe kiro nga neebase nensisimuka nentandika okuwandiika era omukyala wenyuma nga azuukuka nagati oba onaakola ki akukuta netooki ate mpandiikira ku tune ezze nentandika okutandika amazuukira ga Yesu gwe musingi gwaffe so si musiyingi oba miki oba Katonda tumulali Katonda so si Katonda obulumi bwo bwe bwava bwali bungi ntegeddewo kati kakati eno ne tuyimba kutuusa mukolo gandi abaye amwe ababimanyidde mubibulira obaoliawo abalala abatabimanyidde beewuunya bwewuunya olwo mu recordingira wa recording yatandika ng'ebyuma bitandise okulabika kubanga Katonda yampa omukisa mu gya 8 eyo mu 8 eyo nga ligiri kumpi okwera 7 awo mu 9 mu 8 radio nga bazireese zunzu kugira n'ogira era twalikodingira ku radio tugiteekaawo n'onyiga eri eyaffe eyo tukutama ffenna mu microphone ne tuyimbira awo tutyo nga tukutamye nga byali bya bulumi byali bya bulumi naye ate amaloboozi tibwogawulira tuyinza kuwoyo awo litayinza kukimanya tasobola kukimanya akati wenfunira omukisa okugenda ate okusoma ebya leadership mukulokoka ne bantu bali kyayina eri ejjindi Singapore neyasanga ebyuma ebirikodinga nenga nti nfiirawo nteeka okutwala ku byuma tekinologi nga olaba bagenda dda mu maaso bo bagenda dda wala kale negenda nga njigga nenfunayo abeekisa ekintu kino nkyetaaga genda okinoonya wona wekiri onkubira bukubiza essimu nga bali nga mbalegera nga bakikuwa era bwe gwali mwana nga abeeyo bantu baka era olwatuuka mu dduuka tebamumanyi balaba omusajja muddugavu ki nimbuga kiuma kinduma kiri nga njagala ekyuma ekiyinza okurekodinga kaseti zino ezaffe obukase ennaku zino tebakyabwetaaga kuba tebakyabuteeka na ku radio owulidde ekyuma ekirira ate ekirala ekijjamu bukopi obuwera nasookera kuliko kamu same speed nga nebyo tebinyamba nenfuna abeekisa ne bampa ebyuma nendetakatlisewo nenga nti otyo katujja mu kitundu ekyokusatu otubuulire bwe byali tuwaye ekyagenda mu maaso tovaako kale kegende mu maaso tuwaye wetuli ne Dr. Abe Kibalama omutandisi wa Eschatos Bride Choir ne mwaka yiye ennyimba nga mmeka enyimba eziyizibwa ndowooza ziwera nawe bana nga obanga nkaaga nsinkaga yokka kuba nyingi ziri endala tuziteekamu nga oluusi nga tuzirongooseza abamu ne beemoonya
nimba nti mujja kukitegeera oluvannyuma kale naye nga ezisinga twagala kweyiza ezaffe oluyimba okwagala ebintu olwakujjira ddi sikyajjukira mwaka bulungi okwagala ebintu twagendanga ensibuko y'obubbi obukuusa ebintu by'ensi eno ekyo kikolimo teri gwe bikkusa okwagala ebintu y'ensibuko y'okuyaayana ebintu by'ensi eno byakikolimo teri gwe bikkusa okwagala ebintu y'ensibuko y'okulya ebibbe ebintu by'ensi eno byakikolimo teri gwe bikkusa okwagala lukujjira kiseera kyo oluyimba olwo mubeera mu biseera byakubuulira njiri nali ndi Busoga nganda kubana bwe nawummula nga mu mwaka ogw'76 nimpumula olwo ng'owummudde ensuna retirement yali ali retirement now nga njagala kuweereza mukama kuweereza kunze wano sijja kwetaaya bulungi nengenda nfuna omulimu omulala gwa kutunda byuma bino era ebya typing ebya office ejjinja eyo ne bampayo ekifo nga ndi manager ntandika mu 7 olina bayindi babanga bazungu bayita Sematimba omumanyi Frederick Sematimba owekibuye tomumanyi okay yalinga manager waffe naye no kale olwo mu kiseera ekyo ngenda nga nkola naye okuyiya oluyimba nkisinzira ku Samuni gye tugenda okubuulira ku Sunday twalabanga mu kitabu kino ng'enyimba ezirimu ddala teziyinza kuleeta kintu kyaffe nga Mukama yampeereza alika kukiwandiika ekiro mu bulangiti n'empandiika kyolufa kasaza janga nga nti kikiwere ekyo kiri munda Oluganda lwe nazaalirwamu teruyinza kuzanya nga teruyinza kunzanya ate nga saagala kukola ebyo okwagala simiyiki ebyo okwagala kirala nnyo n'okwagala ebyo binako obulumi bungi oliziwuliriza ennyimba zaffe tetwagalira muddala nze manyi ennyimba zammwe nzimanyi twagala tukuba ku nnyama oyide waliwo nyimba lwe twayimba lwe bayimba nakakali baluyimba abayise mutuganye ukitegeera otya kikulaga ekifani nti waliwo abandyagadde naye bano bagizeeki abaganye abayise luyita oli abayise nga nakyo sikyagala mutuganye tugende namwe bali requestinga bala baffe tusanyuka ti abayise ti tuganye tugende namwe oli yateeka bayimba mutuganye ubasofa bwegamba ebyo byetulwanako era netugati it's a big revolution of that era kati babiyimba mukanisa naye nga tebategeera bye bayimba ekitegeeza tokoowa obubaka butwale sinza kukoowa obubabuulire sandyagadde nzikulanga buyimba nti ensunu nga bwe ensimu enki ensunu yogimanyi gwe gikakati nabuuza omulala wa myaka 80 nga nze wali olabye ku nsunu kati ogiyisa mu kkanisa giyimbira abantu ensunu nga bwebuuma ate ogiyise nansunu so si nsunu eba kiyo kiki lulinga engabirweru twagala tuleetera abantu kintu kye bataategeere tulowera ddala ng'emmere ewedde okukoza music omuwoomu n'olulimi oluli simple ngenda ku music entuufu ate n'ebigambo ebiteereddwamu nga nabyo bigoberera bulungi ate nga bya Luganda olutegeerekeka kitegeera olidde naye bituteganya nnyo era bugandi muyimba eyo ndi nja kukola kino okutuusa ku nnaku ennyingi what is that so mu recordings awo ebyuma wabireeta okuva Singapore nabireeta okuva Singapore nemutandika okusala tapes mu bungi nga tetutegedde kubanga omu yasooka awo naga temulinako muzirekodinga kolandyagala munkolereko akantu olwo Kampala muno temulimu nga temuli nawulirako zitomutomu nabanga kuno nengenda okurekodinga egindi recording ebusia nga ngenda nekikapu kyange ne radio yange boga musutami mwena tutulewa ngekikutwale 40 yonna tuli Masaka onoonya bifo bisirifu ki ebisirifu kiro tu recordinga kiro misana nkaza lujazikala nedda kiro ya kutala ngenda nga tu recording ejinja kyakolibwa nnyo very highly kati nennaku zino era bwe mukola bitukola ati nze sibikodinga mu studio zino simanyina bwe zifaanana
ebimba mbiri nange nga kwegamba newoni muddira ndikulingira boluyimba nawe nogali obudde nga buteese bulungi mu kireeyo temuli nnyo biteganya ebimu byatuyitangako bwetuba mukaisiranye obugudu ate waliwo akasozi emmotoka zigulwinding ensozi ebimu ebiyita mukofa wine kasira that's no more wild. Ono music gwenkuza mpulira ono temuyingirangako mu studio ya kikugu tetukikolangako era tulowooza nti tukyetaaga bitulina ate kati bisinga bulungi nabiri byetwatalikirako okulikodingira ku radio tetukyalikodingira ku radio twekolamu omulimu. Pastor Simeon Kayiwa omumanya ddi? Oyo mba ndijinja eyo pastor oyo anjagala nnyo era yakunyumiza ntera omusisenkano naga nti ssebo jangu tuyambe kwaya yaffe kubanga bagyegombe kwaya yaffe kozi mwe mwasookawo nga Calvary Cross tenatandika babira kufiira kumpita kandi twagala nafubona okuyimba tujangu tukwatemu tugire eki n'okutulikodinga otulikodinga era ennyimba zaabwe zonna ziri wano mu studio yange olaye nemumanyagana netumanyagana bulungi ate ye nga njagala nizo n'okumusinga manye nga yansinga kubanga yansembeza ate nze tetuli mu kanisa emu era ye musumba wabalokole bali naye nga ye ffe tetubala ebyo byanjawukana na biki music yabagatta katonda baamu abaleetedde ne bakola omulimu bakole omulimu ate nange ate tambuulanga kunange simuboola era abagenyi abampita nga bandeetedde okumpa ekitiibwa ekya degree honorary degree batukira nawuwe boga mu musajja ono tulagirire gyali baji kuwao bali wano nga bampise United Graduate College mu Latin America yava ebajiwereza ndi omusajja omumutikkire olwo bakwebaza ki music bakwebaza kuweereza sikwebaza kwebaza of course honorary baba bakurecognize n'okwebaza mu butongole. Dr. Rivers wansi yonna nno yajja yennyini olide naga nti noonya mu bantu abakola nga tebabafuddeko abantu tebamanyi bantu bakola ffe tetuli ku byeru bya naakalimu ate kusoma ate kiki ng'ate omulimu gwokola obuulya gusinge nawe eyasoma n'agenda yanoonyerezanga gutuuka ku bantu n'ategeera music wo bulungi nemugatisibu nze ekyo ekitiibwa nze nange nzaani naga tukigaana n'abaaliwo abalala bakyalo ne baga nti tugaana kirabo kye bakuwadde ngenda nga tukola orientation courses biki dokita ababwati dokita yisa bwati bwayogera abanga kitabo bifaana bwe bityo so babiweereza ne bantikira ngenda mu Namirembe Cathedral ne tukola okwebaza mukolo gwali munene nnyo nnyo eyo biri mwenda ebintu bikola twogera ku myaka kati 11 kale n'ennyimba zetuddeewo emabega wali nti kwegamba ennyimba zetuyimba nga nze nziyiza ng'olwokwagala ebintu kusoma bayibuli ati era obuulyawo nga gwe mutwe ngenda okugira ki okwolesebwa mwe kuvoomera ate ng'embuulire yaffe tuba babiri mu kituuti nekwaya nange yiryawo wansi waffe twogera bisatu bo balinga bategedde ddala bayiwako mbyagala nnyo oba okyayogera ne bayiwako ate abantu batendinga kwaya neyimba ebigambo byebimu naffe byetubadde twogera embuulire ezuukuse eyo nonayogera alabukanganasindika mulimu awo alabula ekigambo otulo n'owulira nga tukkute n'ojulirira y'akayimba otuka ebusoga wali abamu bampita musoga kuba namalayo emyaka 3 mu gumu kozi gy'ova okujja wano okukomawo to come back home era abantu bampita w'ebusoga siri nzaalwa ya busoga nzaalwa yeeno naye ate bw'otuuka eri abaana be nazaala mu kulokoka bangi nalekayo nga basuka 20,000 olwo otambula n'omukyala maama wange nja kumulaba yaani erinnya Gertrude Kibalama Florence alina kuleya Florence musisinkana ddi mwaka ki twabuusewo dda naawe kubanga oyo ate namuwasa tukyali nsangi mujenkaaga eyo leero nemusisinkana naye asoma mu ssomero agenda n'asoma emisomo gye yasobola okusomesa manya okusoma ate n'afuuka omusomesa ate nga naye yalokoka nga nze namwagala nnyo emyaka yali muwala w'amazima n'okutuuka olwaleero tumulabamu kirala kyonna okugjako Yesu nenga nti ono gwe mbuuka naye n'okutuusa leero tuli basanyu myaka 5 mu 8 kati kasokere tufumbirigana
munkaga mwebi Katonda nga abataddeko ekisa bulungi nyati mwagala n'okusinga gwendowooza omuntu bwayinza okulowooza kubanga sina kimuwaabirako kyonna. So eddakiika zitugenzeeko emboozi ate nange badde nnyumidde neerabidde okuma obudde. So choral music ono kakati choral music akyalina future Dr. Kibalama you think? Mukulaba kwange okufuna abantu abayinza okuyimba music eyo eri mu kitabo ky'ekkanisa ate kyetaaga nga kiriko abantu abalina omulaka okukikola kubanga kati bamala gayimba butuyimba abamu ababitegeera obuyinza mutwe noganti tulabye ate baleeta bino ebivuga ebikubakuba tewali ayawuliriza munne kubanga ensi kati eringa weegenzaawo naye nga bayimba ebintu maloboozi amakyamu ddala kino ekyammwe balinga abagamba ekyo ekyaba Dr. Kibalama bakiwulira ne bakyegomba tebakivumirira kirabika ffe tetukisobola kakikomeyo gye kyakoma tugende ne kino tebakivumirira naye nga abanayamba kwaya ezo nakyagalako eyo naye nga saagala tekusaba nti oba bannange munzikirize nkyalire ku makanisa nga yambe mu byokuyimba nga tebakifaako bajja tekunkasuka wiiki nga ozowaye kakati kankole ekyensobola ffe kwe kuyimba era ennyimba ezaffe tetumala gayimba luyimba tofaayo nsi kiki kyetunuulira kati gwokola mulimu gwo kasitamanya nti amaloboozi nga bwe bagawandiika bagatuusiza n'olulimi olwateekebwamu lwogera ekintu nolinaawulira tokwagala ebintu kikikulu ky'ebibi ebingi tolaba oddeko kyerinaanula oba tewali kiweta njogera lwogezi kuba mu Luganda teri luyimba na lumu nganda abagajjajjaffe ze bayimbanga mu Luganda teri lunyoola zino ezaffe ezaffe mu kadungu kamu ng'atusinga okutuukirira abantu okusinga ate n'abayimba ez'ekisamize boogera ddala buwogezi bitegerekeka bulungi so Eschatos Bride Choir kiki ekiddako erina plan ki? Eschatos Bride Choir tukyagenda nga tukyayongera okuyimba simanyiyo kituyinza kukola kirala kubanga mu kanisa tetubaliddwa nnyo ng'abantu abaweereza mu kanisa nti oba batufaako oba tetulina nnyo batubudakiri awo wano abatuyimirizaawo yeggwe n'abantu abalala betuweereza ebirabo bingi awards zijjudde awo simanyina bayino yavaawa bankubira amasimu obudde okuziba kale eno kugamba naye nalowooza ku kyenyinza okukolera ekkanisa bampe ekitabo ekyo nabasaba dda ekumala emyaka 3 ekyennyimba nziddemu zonna nzisse mu Luganda abantu lubategeera tewali wakifaako abakulu bawulira awa tebakifaako Dr. Kazimba wali ono munawa ya oyo gwange nnyo twawulirako enjiri nga tuli ejjinja eyo era mumanyi bulungi nnyo n'ebyokuyimba yabijjumbiranga nnyo kubissa ku radio Uganda abyagala nnyo kale nno kyendowooza nti kyennandikoledde ekkanisa nga sinava mu nsi muno kubanga kukikola nina kuba yesobola netuyimbamu awo nga tewateredde notaneeterera nekyo wagambye kiri ebigambo biyinza okukyusa senti y'okwogera eba yeemu waliwo ekigambo n'okyogera naye ng'eriyo ebirala bibiri ebiyinza okutegeeza sinonimu n'okikozesa nga tebyeweseese nkiteeka mu ngeri endala kubanga oyinza okubuuza mu kuyimba kizibu okulaga question mark nyongera wano ebigambo ebiraga nti question mark biwulikikiramu Katonda anandaba nkiyimba entya nga nkiyimba oluusi biba bizibu music eyinza okugaana wano tutwakwataka kyenva mbuuza nti Katonda anandaba awo era kale kiba kiwewedde onyumira nnyo ng'ovoisinga ng'oyogera bwogezi mu nnyimba awaba I enjoy that. I like it so much. Abantu bangi nnyo bakyagala nnyo kubanga akonako enjiri naye eri awo kubanga bwe tuyimba oluyimba ekitundu n'obulaba nti kino kakinnyonnyole mu bantu ndyoke njiweko yenkola yaffe tusanyuse webale nnyo okukkiriza okutuyita ewuwo ne tujja ne tunyumyamuko naawe bwe wanaabaawo ekiseera tunaakomawo ne twongera ne tugamba ebigambo twagaliza Eschatos Bride Choir birungi byereere naawe kennyini ne famire yo Katonda ayongera okubakuuma tweyanziza yesebwe mukama yebazibu amin tuwaye bwetyo bwegenze mwebala okulaba bannaffe mwenna abali ebweru wa Uganda balabira ku YouTube mwate tusanyukira ddala bwe mulaba ne comments muzireka waawo mukolenga bulijjo tujjamu tuzisoma ne tulaba ebiri positive ebirungi ne tubitwala mu maaso ne tubiteeka mu nkola
tunadingana omulundi ogujja teweerabira programu eno eddamu buli lwakubiri ku ssaawa 10. Nze Frank Walusimbi, Katonda omulungi abankuumi. Nagenda n'ebyagenda bingi nantagira mbireke.